wewawo obusinge anze umulangira omutwezi ushemerirwe Christine kyomugasho kyomugisha eyeddira ente era obukojja tayina kakati ogambye obuuzizza ekibuuzo nti singa oba obanjibwa nnyo tugeze taata Kabaka bwamatubanja kintu kye ekyenjawulo ky'osobola okuteekawo mu ngeri y'okusaba obweyimirize ky'osobola okuteerawo taata Kabaka bulamu nakkakkanya ku busungu n'osobola kati katwogerere mu bigere ebyo oba mu bigere byabo bonna abali ebweru abatambulira mu mbeera ya kontrakiti n'osobola okuwunzika kontrakiti yo bulungi kintu ekyo ky'osobola okuteerawo taata Kabaka bulamu singa Kabaka abeera kubanja kumubikka singa Kabaka abeera kubanja kumubikka nooba kubanja kutambuza nsonga kyonna kyekiri tugamba kubanja kutambuza nsonga kakati nga akubanja nnyo nnyo ate toliiwo oli bweru wa ggwanga kikyosobola okukola okusobola okusaba ku bweyimirize oba kyetwandiise okusaba obweyimirize yesu obweyimirize busoboka ku muntu tugambe nti nsemeriirwe omuntu asobola okusaba obweyimirize tugeze nti ali mitala wa mayanja tugeze ali kuno naye tanaba kufuna busobozi ddala bulaga nti mutuufu ddala Kabaka manja naye twabagamba obweyimirize obwo kituufu tubukola naye it depends businzira oba tusinzira bwetuba tubukola tusinzira ku bubaka enzika gye buba buseemu waliwo obubaka oba bugamba no nedda full stop please nyabo basebo nga bwolaba bakama abo mu kamwa ng'ogenze kale olw'ensonga eyo omuntu osobola okuteekawo biki osobola okukuba amavi wa Kabaka n'oteekayoko ku makula ne weegayirira osobola okugamba nti mutuufu ddala Kabaka kyamanja ekisinga obunene kubikka n'okola n'obikka mu lubiri n'osooka okusabirako obweyimirize n'obikka ku nyanga ya Kabaka ya maama nabinene ey'omulongo kizza n'abaana bwa maama nabuzaana no kati n'ogabula amalwe wa Kabaka n'oteeka ebiwajjajja kiwanuka okitegeere kakati n'osooka osabirako awo obweyimirize ekyokisoboka nnyabo oba ssebo oyo alibawuliriza waadiyo yaffe eno ye odiyo okitegedde ekyo kisoboka kisoboka okuteeka etugambe nti ntaddeyo makula neegayirira kisoboka okuba nti waliwo ekintu ekikolebwa noga nti ntaddeko omutemwa guno neneegayirira kale ebintu ebigwa mu kkowe eryo bisoboka wabula era akawaayiro akatalekeka kisinziira ku bubaka bwo kye bwogera okitegedde nnyabo ekyo tetukikoledde ggwe wabula tukoledde eri abayizi bonna naddala bantu ababa basinga okwagala okusaba obweyimirize omuntu oba olina okumanya ddi lwensaba obweyimirize bukwakkulizo ki bwenyina okutuukiriza nga nsaba obweyimirize ekitegedde olubiri lusobola okweyimirira tugeze waliyo omuntu ow'ente eyeddira ente oguze emibikko oguze ebintu byakuteekayo wa Kabaka omuntu oyo ne basaba essaala eyawamu wabula ngaomuntu oyo ali in behalf of you okusinziira mu kika mwe muva
bwato nakweyimira naye omuntu oyo naye ku bujajjaabwe geza kukulembeddemu mu kijjulo omuntu oyo oba omuwaayoko ku makula kusobola okusanyusa bajjajjaabe agatali gasalira nti omulangira ayinza kusala bweziti nedda oli tugamba abamuganda abamukulu oba abamuto oba ssengaawo oba maamawo naga kale neeyimiridde omwana wange ow'ente bwete sala nekwajja omuntu oyo nakukulemberamu bwe bityo oba egyo gyegimu ku mitendera gye tugoberera okusobola okusaba obuyimirize ddala singa bakubanja kubikka nga bakuli bubi naye nga tonafuna ssente zigenda ttanda atugeze oli mitala w'amayanja tugeze oli kuno naye nga tonafuna busobozi osobola okutuuka mu lubiri ne weegayirira naye ekyo tetugamba nti biba biwedde wabula twegayirira tusobole okufunirako obusobozi obunaatutwala ettanda oba obusobozi obunaaba busobola okukkakkanya obusungu akontrakiti yaffe gwe omuntu bwatyo adde okwaba obwe atuukirize byateekeddwa okutuukiriza ne tubikkirako mu lubiri ne tugabula abaana abalongo tuteekayo bya wajjajja Kiwanuka bwe tutyo bakabaka Ndawula yakubanja oba kabaka Mukasa yakubanja kuli bu byakubanja genda Ssese ebintu ebifaanagana uko bwe tutyo nga tetutunuulidde ku kkowe erimu lya Mukama waffe Kabaka Bulamu wabula abakulu bonna singa baba bakubanja ng'olubiri awabaawo emitendera egyo egigwa mu kkowe eryo omuntu gy'osobola okuyitamu okwegayirira n'okubira amavi naddala mu mbuga ey'omusambu gwo ogukuli obubi lwakuba abantu amaaso bagateeka ku musajja oyo Kabaka Bulamu n'essebo ne Kabaka Wannema bwakwezingako ate Kabaka Wannema nze nabagamba bwakuluma ate ye aluma bubi bukya kumakya nga amagulu gagongobadde nga tusobola kutambula era Kabaka Wannema tafaanaganako yadde Kabaka Bulamu ye bwakola akisoni ye ogirabako awo Kabaka Bulamu wanaddira okuluma wanaddira okutwala simanya muzi akisidenti simanya alyoka atwala omwoyo nedda ono yeeta si byakutwala mwoyo bukya kumakya nga omukono webasebooti ng'ogufunyiza nga guli eyo naakulagako wendi ontuukiriza totuukiriza byange akagulu n'ajja akagata nekewanika eno waggulu ompe ebyange tobimpa kakati buli mwoyo gwe tuweereza gwe tusinza mukambwe mu bukulu bwagwo kale abakulu bonna singa baba bakubanja wabaawo emitendera egy'enjawulo gye tusobola okuyitamu okusobola okukola obweyimirize weewaawo obusinge nze omulangira omuceezi.